Fatima Nakayeke w'emyaka 65 nga nnamwandu y'omu ku bantu abaakosebwa amataba agalumba ekibuga ky'e Mbale omwezi oguwedde. Nakayeke agamba nti amataba gano gaayonoona ebintu by'omu nju byonna bye yalina era nga ye n'abaana be 5 baawonera watono nnyo okulusuula mu akaba. Mwonna mwali mazzi ddala paka mu bitanda wansi. Makya twali tukyebaka kafubutukira eno negagenda na buli n'enju ebintu ebirala twabironderanga mulimu omumba kyaino. Ng'oggyeko amataba okulumba ekitundu kino waliwo n'okuyiguluka kw'ettaka okwaleka amayumba mangi nga gali ku ttaka. Era mu mataba wamu n'okuyiguluka kw'ettaka kuno abantu abali eyo mu 29 be baafa. Olwaleero Nakayeke wamu ne banne abalala abaakosebwa amataba n'okuyiguluka kw'ettaka badduukiriddwa ekitongole kya African Women and Youth Development n'ebintu eby'enjawulo. Muno mubaddemu emmere, amabaati, emifaliso ne kalondo omulala. Ebintu byonna ebiweereddwayo ekitongole kino bibalibwa mu bukadde 5 era ababiwaddeyo bategeezezza nti essira basinze kulissa ku bantu abakadde, abalwadde ssaako n'abo abatalina we basula. Tugenda kuyamba amaka 405. Buli maka gano gagenda funa amabaati, ekidomola, amabaati meka? Amabaati 10 buli maka, then ekidomola kimu, baketi emu, omufaliso ne blanketi. Nimusanyufu bankati yasinga ngenda kuddayo okuzimba ate mupya. Ate mu kifo this time abantu abalungi amazzi gatatuuke. Tubadde era tuli awo wennyini naye nga tewali kyakola ne kati batuwadde esoodudde n'enyo. Bano basabye gavumenti eyongere ku nteekateeka zaayo ez'okulaba nga abantu tebongera kwenyigira mu bikolwa ebyonoona obutonde bw'ensi kubanga kino kye kiviirako ebibamba nga amataba n'okuyiguluka kw'ettaka okubaawo. Amazzi gasazeewo okufuna okunoonya ekkubo eddala olw'obusungu. We gwandibadde gayita twateekawo ebintu ebirala. So yeetaaga pulaani nzitonnya okulaba nti abantu bano bayambibwa. Alina okusomesa abantu okuzimba amatuma gundi area ziri kumpi n'amazzi kibi nnyo. Wiiki eno olukiiko lw'abaminisita lwasazeewo okusengula abantu mu bifo ebiteeka obulamu bwabwe mu matigga naddala mu bitundu bya Rwenzori ne Elgon.